ujewo mama ama magukira mukuri necho yogete nze wange yagenda okutandika okulongoosa naye nga nze neeteeka mudde obuyonjo kuba nalina banneyibba bange nga baleeta paapa ne bamunyokerezaawo naye ne mbagambako ne bagaana ne ngamba sijja kuleekaana nabo enkuba ne bwe betonya etya nga muteeka mu kaveera ne mutwala wali ku kkubo. Tuli basanyufu okubeera nga mmeeya atambudde n'ajja okutuukako eno wansi ffe abantu aba wansi gye tuli. Naye nno awo we tujja okusinziira wennyini tukozesa eddoboozi lyaffe okutegeeza eggwanga lyonna nti abantu abali eno wansi tulina obwetaavu. Buyonjo mbwetaaga kuba bwe bugenda okutukuuma nga tuli balamu. Nti tubadde n'ekizibu ky'akazambi naye weewaawo kibadde tekituukagana na bizibu birala byonna bye tuwulira. Naye kye twakoze twafubye nnyo okulaba nabadde mu kwewuuba okulaba nga nfuna omudumu ogw'akazambi. Tukolewo kampeyini ezigenda okuyamba abantu okukyusa entegeera yaabwe mindset. So tuli mu kampeyini ey'okumanyisa abantu nti endwadde ezisinga 70% ziva ku butaba bayonjo.